Yes, PROJOURN Media ye omukulu Balam kotadde ne Muhoozi bandibanga essaawa zino kabwanangu oluvannyuma ate olw'omukulu Muhoozi okugwa mu mbi z'abe Kabaale ne bamulagira ddala nti tebamuyinaamu yadde n'essuubi era terina omu amuwa buwagizi kubanga yeeteeka ku ntebe ey'obwa pulezidenti bw'eggwanga erya Uganda. Muhoozi yabadde olunaku lw'eggulo e Kabaale naye nga buli kuba wa tewali muntu n'omu ate muntu aseguka kuvaayo oba amuwevingire oba akolekinga olaba mu katambi awo abantu bonna nga bali bize tobanyumiza nsonga za Muhoozi. Ekintu ekyamunyiziza era wetunuulira akafaananyi aka spaya vudde nakola obufaananyi bwobwo bwa katuuni obwo ng'agezaako okulaga nti Muhoozi ayina ebibuuzo byabuuza Balam amubuuza nti bulijjo ongamba abantu bantegeera naye ate sira muntu n'omu eyenyeenya era walayira ddala bano bombi tebakwatagana. Ensonga eyo ffenna twagirabye n'olunaku lw'eggulo era n'omukulu Bebe gwe baleese agezeeko asike nambazi nga bwe nkulaze mu katambi akabaddewo awo ate muntu naye byamutabuseeko ng'abantu bakoowu abantu bakoowera ddala tibwabulwa ne mutabani we Muhoozi kw'otadde na bonna abavaayo okubawagira era essaawa zino obwenjogerera olwatuuse mu kisaawe nga bulijjo Balamu wabikola n'asomba abantu be mu bibaasi okukakana ekisaawe ekyo nga bataddewo abantu nga bakijjuza naye nga ekituufu kiri nti bonna be baleese babadde babawaddeyo omutwalo abamu nga babawadde na mmere nga bulijjo bwe batera obikola okwesa advantage ey'embeera y'abantu ate muntu bo okukola ki kye baagala naye nga genuine love ey'abantu eno famire ekituufu kiri nti bo babakoowa bo babakoowera ddala naye nga oliku PROJOURN Media subscribing at the younger you.